ne wankubadde abakyala mwanvumye olw'okuba nnyini nayogedde ku makeup wammwe nga mbalaga obulapa bumulimu, kye njagala okubagamba nti bye mwanvumye byonna nabyerabidde era we nakomye wentandikidde nga mbalaga obulapa buli mukozesa makeup era nakugamba nti we namalira gwajja okusalawo b'osigala omukozesa oba omuvaako ne bakuvuma obubi naye nga wamaggwa oli ku nakyo weta deko bi makeup kufuka bilanji lanji obulabo bw'okutaano buli mu makeup bwe kufuna obulwadde bwa allergy era okunoonyereza kulaga nti ne wakubadde makeup asinga olabanga afaanana ebirunge bya mutekebwa munange byanjawulo era bya bulabe eddala ery'olususu lwo era makeup w'ekika kya paraben nestless ebirunge bimulimu bisobola okulwaza allergy era nkakasa bangi mwamulwala dda naye nga temunnamanya kwe yava naye bw'oba okozesa nnyo makeup nze nkubulidde nti allergy gw'olina okwo kwe yava era n'olususu ebiseera ebimu lutera ne lufuukuuka obulabo bw'omukaaga singa olwawo ng'okozesa nnyo makeup langi y'olususu lw'etandika okukyukakyuka leero bw'obeera mweru enkya n'ofuuka owa kyenvu yenvu luli n'obeera wakatakketakke olwala n'obeera muddugavu kweggamba n'otandika okukyuka kkala ne batuuka n'okukuyita birangi langi okunoonyereza era kulaga nti lipstick oyo awoomera ennyo abasajja abamu singa akulwako n'asukka essaawa 10 ng'ali ku mimwa gyo munnange gyetegereze bulungi gitandika okuddugala ne bw'oba mweru n'ofaanana ng'abanywi ba sigala ne batandika n'okukuyita mukyala ka sigala era oluusi n'emimwa gyo gituuka ne gitandika okwatikayatika obulabo bw'omusanvu obuli mu kwekuba makeup kwe kulwala ebitundu ebiriraanye amaaso era makeup oyo bw'agenda mu maaso olw'okuba nti eriiso kimu ku bitundu by'omubiri ebitalina kuzannyirwako makeup asinga abeeramu ebirungo eby'obulabe kubanga n'abasinga bwe mumugula tosooka kusomako kungulu kutegeera kiddala ky'oguze okumanya oba kya bulabe oba si kya bulabe eri eriiso era singa agenda mu liiso enjuba yali etandika okuddugala kubanga foundation eyo gwe mukozesa concealer eyeshadow eyeliner ne mascara munnange ebirungo ebyo biyitirira ne bigenda okumpi n'eriiso oluusi gatuuka n'ekiseera ne gaziba n'otandika okwambala gaalubindi sinakindi okuzibira ddala olaba oziba amaaso ng'okyali muto ebyo byonna munnange tosobola kubyewala okujjako nga weesonyiye okwewunda obulabo bw'omunaana obuli mu makeup kwe kulwala kansa oba kookolo ate nga kansa gw'ofuna y'omu ku oyo asinga okuba ow'obulabe mu nsi yonna era okunoonyereza kulaga nti mu ggwanga lya America abakyala makeup baamuvaako dda kubanga emabega kaawo nga bakyamukozesa ku bakyala bataano be wasanganga nga batambula omu ku bo yalinanga kansa era naawe singa olemera ku makeup mu biseera ebijja bw'olirwala kansa ebidirira tonnenyanga nti saakubuulira ogwanga ogw'okusomesa ngukoze era olunaku olw'enkya ngenda kulaga oyinza otya okwewala okukozesa makeup ate n'osigala ng'oyita era oyinza otya okwewala ebyo byonna bye twogeddeko wadde ng'okozesa makeup era we tunaamalira gwajja okusalawo oba omukozesa oba omwerekereza era kati nkakasa abanyiiza olw'ebyo bye njogedde mbalinze ku YouTube nsome ku comments zammwe.